Ng'enaku z'omwezi abiri mu December mwaka oguwedde, bannabya obufuzi okuva ku ludda oluvuganya gavumenti baateeka okusabira abantu abazaabuzibwawo ab'ebyokwerinda wamu n'abattibwa kyokka bano balaga obunyiikaavu olw'engeri Yabanadiini gye babalamu omukolo gwabwe wadde nga bali bategeezeddwako. That we are here praying for ourselves, praying for the victims, when those whose responsibility it is to pray for us have not answered our request to come and pray for us. Olwaleero mu nsisinkano y'enjawulo ekibiina ekitaba enzikiriza mu ggwanga, ki Intelligence Council of Uganda kibadde munaba ekisinza United Forces of Change, nga bayita mu ssente w'omukagulo era ng'essaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda, The Right Reverend Dr. Sam Stephen Kazimba Mugalumbo wabategeeza nga batafunangako mu bwandiike ng'ekibiina ki National Unity Platform kibayita okwetaba mu kusabira emyoyo gy'abazzi bafiirwa mu busamba ttuku wamu n'okuwambibwa kw'abano mu ggwanga nti wabula bannuupu bawandiikira bantu ssekinnoomu. Kuddeko eyo twawandiikira abakulembeze b'eddiini abamu nga tubayita mu kusaba tebasobola kujja olw'ensonga ez'enjawulo. Baluwe zimu za batu kakole ni wangu wa defe tuwazi tabu uchari na ye. Wali obu zibu zibu na ye anyway. Ye netuwa ayo. Netuwa sabatu deundu singa ne. Kole wako ata keriari dungamu. Bawa ndikira abenzi kiliza gamba ya Church of Uganda. Ne wawa ndikira wakatuli ne wawa ndikira wa born again. Alime baluwe zimu za atu uke wala nda kungatu. Echintu nge eche chitabu. Elaba mba atu ogila konti. Nuzo tibaya gate kujaa. Ekkubo lye baakwata naye kati baalungamizibwa tuyita wa Secretary General gwali woofiisi. Kazimba era ayogedde ku nsonga eziteeseddwako omubadde okufa ku bulamu bw'Abannayuganda obutyobodde ennyo ensangi zino. Twogeddeko nokwo kulaba ebintu ebiruma Bannayuganda fenna bitukwatako. Ffe ng'abenzikiriza tetuli babyabufuzi oba ntulina patero gye tulina okwogera patero awo. Fe tuogere bintu ebikwata ku muntu nga obwetaavu bwaffe era n'okwolesebwa kafulukulu okwaintelligence Uganda gye twetaaga. Twetaaga Uganda erimu abantu abatya Katonda. Ono era asambaza ebyogerebwa nti Bannaddiini tebalina kibayamba Bannayuganda. Era bamukwagenze ne balowooza nti ndowooza Bannaddiini teboogedde kimala. Tebamanyi abantu balowooza balina kubeera ku nkola yaabwe bwe gye bamanyi oluusi ano alumbye eno n'alumbye na ffe enkola yaffe tumanyi ani yeetaaga okulaba. Akulira oludda olwabula gavumenti mu palamenti Joyce Onyonyi ku lw'ekisinde kino United Forces of Change ategeeza abakulu mu kisinde bwe bagenda okusisinkana Bannaddiini olwo nabo bafuna oluyi lwabwe. Ono ye ategeeza ng'ebasabye Bannaddiini okwongera ku ddoboozi ku nsonga y'okutuntuza Bannayuganda ogwafuuka omulimu gw'ebyokwerinda nga balinga abasasulwa. Waizaamuko ebimu ku ebyo bye tulaba Intelligence Council of Uganda byeteekako nnyo ezira justice obwenkanya era tubasabye bongeze kaloboozi. Twagala okubeebaza abasinga ku bo bazze nga boogera ku nsonga zino ez'obuli bw'enguzi, okutulugunya Bannayuganda n'ebirala era nga tubasabye kavulimu bakongeremuko ku nsonga zino. Tulina Bannayuganda abattibwa familia zabo tezinafuna bwenkanya. Ensisinkano yeetabiddwamu ebikongo kuva mu ddiini bannabyabufuzi nga Bannaddiini kubaddeko Ssaabalabirizi Kazimba Mugalu, omusumba Sserwadda ate bannabufuzi kubaddeko Ssaabalabirizi Kyannuupu David Ssuwongoya, muna ANT Winikiza, muna FDC Haruji Kayija n'abalala bangi. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukkulumu.